abakulu mu kibiina kya FDC mu kiseera kino bali mu kutalaga ebitundu eby'eggwanga ebitali bimu nga babunyisa enjiri y'ekibiina. Kyokka babadde tebannatandika lukungana olwakubiddwa mu kibuga Soroti. Omusajja ono yabadde avulumula pikipiki eno n'aleeta akajagalalo eri abantu abadde bakungaanye ekyawaliriza abategesi okwagala okumugajambula. Abawagizi basazeewo okuyiwa mu kkubo wakati nga bamulinda basobole okumukolako mu kikolwa ky'oyinza okuyita okutwalira amateeka mu ngalo. Oluvannyuma embeera yazze mu nteeko era olukungaana bweluto ne lugenda mu maaso. Mugisha Muntu nga yakulira FDC yasinziddwa n'ategeeza abawagizi b'ekibiina nti tebasanye kwekubagiza ddi lwe banatwala buyinza wabula okubukozesa obulungi. Kyetaagisa y'engeri ey'okukuumamu obuyinza. Eky'okubutwala kyo tekikyaliko kubuuza. Wano wasinzidde n'akubiriza abawagizi obutamala gawagira buli muntu ssekinnoomu wabula beenyigire mu kuzimba ekibiina. Bwe tutenyigira mu kuzimba mirandira ne twesiba ku ky'okuzimba abantu ba ssekinnoomu tujja kusigala nga tukyabonaabona. Muntu agamba nti singa tebateeka ssira ku kusimba musingi gwa bibiina ku mitendera egy'enjawulo eggwanga lyandisigala nga litubidde mu buzibu obw'ebyobufuzi nga bwe gubadde ebbanga lyonna. Ekibiina kya FDC kyakulungula ebbanga lya myezi esatu nga kiri mu kutalaga eggwanga mu kaweefube okuttukiza obuwagizi kw'okulaga bannayuganda ensonga ze bagenda okussaako essira singa banaatwala obuyinza. Twagala okunnyonnyola eggwanga ebintu bye twetaaga okukola omuli ebyobulimi, ebyenjigiriza, ebyobulamu. Kinajjukira nti omwezi ogujja ekibiina kyakutuuza ttabamiruka waakyo nga ne zimu ku nsonga ezigenda okutunulwamu mwe muli okulaba ani anaakwata bbendera yaakyo ssaako okukola enkyukakyuka mu ssemateeka.